Abale kwekuumira ku mukoto ogwa Ugandan lifestyle. Amanya nzisiga wa mulishi. Mbagala nnyo na gye musinziira okubanga mugoberera. Gerutandise nago ge ga Ffamire y'omuvubuka ekisugu yagenze maso n'okubanga attiddwa. Nonno aba Ffamire bagenze maso n'okubanga bakola akajagalalo bwe babadde bagenze ku ggwanika emulago okukimayo omulambo gw'omuntu waabwe. Bano bagenze maso n'okubanga baasa endabirwamu z'emmotoka kossa n'okumenya amaduuka agabaddewo okumpi nga beekyanga bagamba nti mutuwe omuntu waffe. Omwami gwe babadde babanja ye mugenzi kati Joshua Kirumira. Joshua Kirumira ayagenze maso n'okubanga attiddwa. Baamusaze obulago kunonoka okugattako n'okumusala ebitundu bye eby'omubiri ebirala. Era wanene abatuuze abaakedde ku ssaawa bbiri ez'okumakya be baalabye ettemu lino eno era we batyo ne babagulizaako apoliisi. Nga womanyi nti omuntu bw'atyo bw'abanga abantu be tebannaba kubeera nga bamutuukako mu budde, poliisi erina ogenda maaso n'okubanga ekola okunoonyereza ate kossa n'okumutwala mu ddwaliro basobole okubanga banoonyereza ddala ddala ki ekyaviiriddeko omuntu oyo okufa. Kati omwami amanyikiddwa nga Dennis Sempeera ononono nga muganda w'omugenzi yagenze maso n'okubanga abaako byategeeza. Yagambye nti nno nti baabadde baagala kumanya okufa kwa muganda waabwe kwavudde ku ki. Ekyokubiri babawe omulambo gwe bagende maso n'okubanga bamuziika kubona yabadde ateekeddwa kubanga aziikibwa mu bitundu by'eyo Kakiri kinonono nga kiri mu district ey'ewa Kiso ye Busiro nga gye balina okubanga bawummuza omubiri gwe. Kale bwe batuuse ne balabanga babaze eno babaze eri kwe kusalawo ndowooza nabo okukolawo akatiisa. Kati omwogezi wa poliisi oba amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owesigire onageza maso n'okubanga agamba nti baakutte banene ab'oluganda abageze maso n'okubanga baaseera birwamu z'emmotoka kossa n'amaduuko gamenyaamenya era wano bageredde ddala maaso n'okukola omuyiggo gw'abantu abenyigidde mu ttemu lino eno. Kuno nno mukola omuyiggo gw'abantu abasse Joshua Kirumira mwe baakwatidde abavubuka 13. Bano nno nga bagambibwa okuba nti nno be bamu ku beenyigidde mu ttemu lino eno. Kyewuunyisa nti kwabaddeko ne defense w'ekyalo ono nno ng'amanyiddwa nga Charles ono yagenze maaso n'okubanga adduse era nga kigambibwa nti be bamu ku baaduumidde ettemu lino eno. Baakutte 13 naye nga bateeberezanye ne defense w'ekyalo alina okubanga mwali kubanga kigambibwa yeyaduumidde ettemu lino eno omwami ono ogenda maaso n'okubanga attiddwa. Joshua Kirumira abadde makanika ate era abadde DJ. Kale biseera ebisinga abantu bwe babeera bafiiriddwako omuntu waabwe sometimes embeera tebeera nnungi ku sayidi ey'ensawo nga baagala ebintu biyite mu bwangu basobole okubanga baziika omuntu oyo ekyo nakyo kiggwe olw'ensonga bo babeera bakimanyi nti tewali kyakuzza. Ne weesanga nti omuntu ebbanga lyamala mu mochale sometimes ze sente zemubeera muteekeddwa okusasula. Kati abantu abasinga obungi era bwe bategeererawo nti omuntu waabwe afudde bajja mangu bajja mbunnambiro kubanga omwangu yatte enswa ne banguwa okusobola okulaba ng'omulambo gw'omuntu oyo wadde poliisi enaba gutwala mu ddwaliro kukola postmortem bo bamuggyewo bamutwale bamuziike olw'ensonga babeera beewala expenses bo babakimanyi afudde tagenda kudda
Oboli yao nga tebalina na suwi linoonyereza na kufuna kituufu kya semuntu waabwe. Kati ndowooza ne baagala ebintu biyisa mu bwangu. Adanya nkola ya poliisi yo ebe ino gena maso n'okubanga enoonyereza. Kubanga oyo omuntu nga tanaba oba kuziikibwa guba ino okujjako obujulizi oba obukakafu. That is basoro mujako ebinkumu by'abantu abagenze maso n'okubanga bamutta bamanya ebisago biri bitya n'ebirala. Baba tebagenda mulemera, baba genda mubawa. Naye nga bwe nkugambye nti abantu babeera beewala extra charges. Alaba ate mbajja mugamba zino za kunaaza muntu, zino za kumulongoosa, zino za kudressinga biwundu byabadde alina. Kale baagala ebintu ababiyise mu bwangu bwangu. Kale yembeera eyo eyabadde aside eyo. Kibi nnyo, kibi ddala.